Nabinyumya ebyabakibanda. Mami ajja kulowooza mbu tunyumya bimunyumira byokka, tulina ebyaffe. Ng'oŋŋamba nti ekyo Kamiri tukyogera, ebyo sijja byogera. Abeeru kyalina okukola yandibadde akuweza message, kubanga kibataganye kwogera okyogera. Kyogedde lwatu, ebyaffe sijja byogera. Kasanjogedde ebya mami. Leero mami yabweyagale, naffe tweyagale, naye nga Victor wali wali. Ebisigadde katubyongereko ku mande bijja. Kati esawa kumubuusa, kati esawa zino nompuuzi kabyala ku myansi, byala ku myansi. Omanyi okomawo Uganda nobanga zza okulima olubimbi. Kweso kweso walagamba kati nze ŋŋambamu koddi, nagamba Kayanja wano mumpe nga mumugisa okugambamu. You understand? Play that tune for me again. Twatandika bwe tuti. Wagamba natandika bwingi. Natandika bwe nti, tengeere Kamiri ayimiridde, tengeere Kamiri ayimiridde. Hey! Ate agudde Dr. Jose Chameleone. Tugende nga kubife bwali yanayugumya kulika kyopo erigogo nati dijesumula nati. Enyuma wano tuli kusala amalunga, tuli ku TI Road, bro. Wano waliwo class mwegala kukwata kamera ddala wali wamma bakyali banga bakwata nokuneguliwe okunetegereza bwonkwata bwenyatekira mukyala getamanyi ndinganekira. Tompadde mukisa kulimba bantu musinanga kujemba olwokuwosanyuka okulaba Chameleone. My name is Joseph Chameleone. Jangu nakumumbe, jangu letewa munkyalire gine enkoko atikwe muko nolyawo osimanya owosa mulina bikiwayo. Twende muliruma yabigulandi white muganda wetupa mugulu nga Katonda yakuwa bateyakuwa tujja kubifuga bwefa. Nze njagala nnyo okuyagala Jemba ne Jemba yagala nanze, naye muganda wange tokasobola. Ono alwana kugaze nwana gejja. Kati Jemba ku sente nokugejja ogenda londawo kimu. Naye omanyi ekizibu kuluma mbeera awantu nga tebamanyi munange ndi bozi bagambyenga ne Jemba. Nali ne Abba mu restaurant nga tusasula mmere, omukazi n'agamba nti, "So who's paying the bill?" Nemugamba, "Me." Nensasula. Omukazi n'ambuuza, "You look alike." Numba, "Yes, we do. This is my brother." Abba nti bw'atala aga, "No, he's lying to you. This is my father." Nebalemu nakoyo okuba atakoga atagejja munsabire Katonda nange ngejjemu akatono. Twende! Nze okoye onoonyeza emirimu giganye, emirimu gikubuze. Yes, njagala okukujjukiza oba Barista Coffee School and Cafe. Yes, bayigiriza n'okusomesa okukola ebika bya kawa ebyenjawulo omuli cappuccino, mocha, ice coffee, smoothies, milkshakes, cocktail n'ebika ebirala bingi. Bagaba certificates n'okufunira emirimu wabweru w'eggwanga mu nsi ez'enjawulo omuli Qatar, Dubai, Abu Dhabi n'ensi ezeetoolodde Europe endala. So basange e Nalukolongo opposite ne Hash petrol station, oba obakubiri ku namba z'essimu 0 70 77 10 44 12, oba ku WhatsApp 077 7 85 56 45 ye namba yaabwe ya WhatsApp okumanya ebisingawo. Abakisoboka Furniture Center be bakabaka mu kutunda n'okukola sofa sets ez'enjawulo, omuli ebikanga German beds, tiles, bakola wardrobes, sideboards, office ne school decors kwossa dining tables. Gwali okumpi newala, tukola deliveries n'okugaba discounts ku buli kyogula kwossa n'okusomesa abayizi. Tusange ku Entebbe Road ezana mu kiko, oba otukubireko ku 0 0 4 37 03 79, oba ku WhatsApp yaffe 0 782 31 88 49. Kisoboka Furniture Center, kyokuddamu kyo eri furniture. Kati wooli Twatandika bwe tuti. Wagamba natandika bwingi. Natandika bwingi. Tengeere Kamili ayimiridde, tengeere Kamili ayimiridde. Hey! Ate agudde! Dr. Jose Chameleone. Tugende. Nga kumi February yanayugumya kulika kyopo. Erigogo! Nati! DJ Sumula Nati! Tugende. Kwanga muche. Nga kumi February kukulika kyopo. Erigogo! Yatandika ne kayimba ki? Mama mia! Yasaako ki? Elatia! Kaliwo akapya. Kusigwa forever kigwa leero! Ennyimba zinnemeddewo. Baba oyawulire! Ensonga endala za Kenzo takyukanga mu mbeera ye. Namusinkana esigukulumu ne tukwatana ne twagalana, takyukanga mu mbeera ze. Wakabi nga bwe yali. Ninaame. Nagula twandabye nakubye akasuuti kaliko amatiriwona. Naawe nakakuba ejjebbi n'aŋŋambye nga tuzirekemu. Nakubye nnyo. Ekyono kyo mukisiime mukole mukama Katonda. Nakubye akasuuti. Nenketikka gono loniga nze agenda kundizayininga ngamba saagala kakati kundizayininga kanedizayininga. Mpa beeyi gaali tukirire. Rush. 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 Ai, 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 ai. Wangi? Angi? Pull up, pull up, pull up. Yeah. Eh? Akana kana kajjukira. Mulirunga yabigula ndi white. Muganda wetupa mugulu nga Katonda yakuwa oba teyakuwa tujja kubifuga. Bwefa nze njagala nnyo okuyagala Jemba. Ne Jemba ayagala nanze. Naye muganda wange tokasobola. Ono alwana koga nze nwana ngejja. Kati Jemba ku ssente n'okugejja. Ogenda londawo kimu. Naye omanyi ekizibu okunuma. Mbeera awantu nga tebamanyi mbu nange ndi bboozi bagamba ne Jemba. Nali ne Abba mu restaurant nga tusasula mmere. Omukazi n'agamba nti, so who spend the bill? Nemugamba me, nensasula. Omukazi n'ambuuza, you look alike. Nemugamba, yes we do, this is my brother. Abba n'antunya bw'ati, agamba, no he's lying to you, this is my father. Nakoyo okuba atakoga atagejja munsabire Katonda nange ngejjemu akatono. We Yes, with sir. Chameleon. Okay? We are always here with Dr. Chameleon the Giant. Okay? Don't forget on Wednesday, Comedy Store. Wano ne Uncle Pius naye abeerawo with the Chameleon. Twaga Bujenga 10 February. Kyekikulu kya Century. Century gye emyaka 100. Kyekikulu kya Century. Yeah. Bannange ebyaddala nga tuvudde mu byaki. Chameleon every day, every day, every day aba Chameleon. Paka aba champion. Yakiggala n'akikuba paka. Ku Lwokusatu tuliwa, tuli Comedy Store. Tuli Comedy Store. Bannange ndina omukisa. Wewuunye kweyo program nange kwendi. Ku program Aba Kisoboka Furniture Center be bakabaka mu kutunda n'okukola sofa sets ez'enjawulo, omuli ebikanga German beds, tiles, bakola wardrobes, sideboards, office, ne school decors kwossa dining tables. Gwali okumpi n'ewala, tukola deliveries n'okugaba discounts ku buli kyogula kwossa n'okusomesa abayizi. Tusange ku Entebbe Road ezana mu kiko oba otukubireko ku 07 04 37 03 79 oba ku WhatsApp yaffe 0782 31 8. 88 49. Kisoboka Furniture Center, kyokuddamu kyo eri furniture.